you leave me wet. Got you by now. Was in your sun. I'm the copy of the shine. God, you leave me wet. Almost I shine. Itamu yotanika video. Jamun no. Wanga bonsoir, bonsoir kwa binda kuzi. Teka mukatoni kiwota katono ka mixing. Bagamba mbona salirizo omusango ndagusaze bubi. Nokubeera omwesimbu nga mpa ensonga ze. C'est ma spirit. Si banga ni ku spirit. First and foremost, I saw Wagama, the Jacobino Kubida Mega Seco, Nakula Sun, and a Bakbombo Kubida Chica, Satu Kagamara. Mania Jageno could just send money links. But Kasazukazi was in Mara. Kubanga and Pen Songas and Gazin, so Katambicano. You are Demoka downloading or you are Demoka Tambuza. Kakati waliwo omuwala gwe bayita Nabatanzi. Nabatanzi presenter wa TV oba ne radio simanyi. Omuwala oyo ndaba video clip mbulaba ku TV simumanyi bulungi, video clip bwe mbulaba nnyo ku TV.
Temumanyiko muwala mulungi mubalagavu alina amaaso ali awo amola mulaba mu bakazi bola baba na Uganda boyinza okugamba nti nina tusanze omukyala gwa mu Uganda bamuganda nga mulungi waliwo osanga omukyala ngolaba mulungi n'ogamba ogudde ku mukyala nga mulungi n'ogamba alright ono omukyala mulungi mubalagavu kuba presenter muganda nze mulabinga ebintu bye byonna muntu muganda nga alabika ku ngwe ba president tulina abaganga omwana wa muganda n'alabika bulungi n'abatanzi is the name n'abatanzi ayina mwezi asageza zayitamu ng'omukyala yemeera inge amawulire gw'abakazi bano bajja batambula y'emyataka n'abatanzi ayina abasajja abazaayagala era ng'omuntu yenna wajja ayagala abantu naye ennaku zino story ebadde erwaninga amawulire nga saagala kugirwa nnyo tutumu oba saagala girwa nnyo birowoozo olw'ensonga story zino bamanyi diversion zimanyi zi diversion naye eno si diversion ali eno story entuufu kati story eno nga balaga nti bayanise omuwala gwe bayita n'abatanzi bamwanise nti omuwala alina omugaga gwabadde ayagala bamuyita Lwasa nti omugaga ono bamuyita Lwasa mwena mumanyi Lwasa yesiba ku bandiza yesiba ku bantu musajja ali eyo bano abasajja bano abakomaga musajja ali eyo akwata tenda yakoma ogasimanyi embogo zino zebasibamu abantu abafuuzi mwanziro zebateeka zino soyizi abasiraamu zebagira akwata tenda zakubera nga bazinga maiti bano abasajja zebazida muzezo simu mwananda ne bagita isamba zebazeka zina mbazida batazina enjeru guzi yakwata mutunzi wansene nayi no bondi so mu motoka aba ne bisajja bilitamina ku speed ngali nyale bigaga bidyo byaro gandi sajja tikatuli kyave Masaka ngandandika video ngera soka njogerenga muganda nge masiwe yabagambe nti golaba ng'omusajja nga ava Masaka omusajja bakugamba nganti mva Masaka nga musajja mumpi ng'omusajja teyasoma ne wankubadde alina essente naye nga mumpi teyasoma naye nga mu Katwich mulaba edduka bino ebisajja bino nga betulina bino bibayita Birwasa bino bikwata ku muwala wammwe bino ebisajja mbitwale ng'emisiri nga bizze mu lujja n'abatanzi nakugamba wanude nakupostinga nakana amuso ashamed nakupostinga nemanyo ina kyebayita ennunu ezikubeera nga zifuga ebitundu bye ebyekyamangu omwala nemanyi mwe bapresenta batakwatikwako n'ekyo nkimanyi bapresenta abasinga mwina kyebayita omukka mwina kyemuyita enjala abapresenta abasinga mwina mubeera wembeera zamme zanayise tosobola kukolera mitwalo 5 tabeera malaaya kati gwe ebbanga lyomaze ng'omwozola amaaso ku TV olina siriimu Lwasa yafiisa abakazi 3 emutukula giyave Tanzania era tuvala Lwasa omusajja gwe ali mukwano gwe yali asinga best friend wa Lwasa yono omusajja omutanzania gwe twazayo yani yali agayigana ne sister mukazi we ku gundi was this man bwe bagamba nga amusabanya agala shiba kuno omusajja gwali gogera ngo gukongo gwali gwe funa mu billion gwe gwali omusajja gwaddayo gwadduka Tanzania best friend gwali gwe gwasooka yo Mwanza Lwasa yafiisa n'abakazi on a country on a serious note kati gwe n'abatanzi wafuna dda siriimu bino byensiba bagamba gwe n'abatanzi ebbanga libadde wadde ofuna omusajja ayinza okubiranga akwagala ne mugende munububiri omusajja Lwasa kigoogwira muli bannaku bazibu mudda ku TV ng'obu kati gweosinga kye Flavia Namulindo ali mu struggle Flavia Namulindo ali ku kyeyo ali Boston oba yagenda weno mu America ali mu kukuba kyeyo kuba yagana okwetunda Flavia Namulindo for your information abanga Uganda eyo kye mu presenter yake yagamba kangende enjeri ira ali mu America ira ate nga singa yali akomyewo ne kikugo gomba ate agenda twala obwemupi muli yawo musiga busizi makeup na kutunda busolo na omusajja wagenda kuswaza kati musajja kyagenda okudda mu kwagala gwe masikini muli masikini muli yawo bulebeza mazibalinga mmana mudabuzi ku TV musayi mukola program ozenga abatanzi mwe baba postinga ku Facebook ne wesiga amazimu gundi wesize amazi abantu batandise okuwana wana wowe no lyawo musimanyi zenna abatanzi ebijja kapima kya ekikwano ki kazi kunna abatanzi oyo abatanzi omuntu bwando abadayizo gwa mu nkuba kye nabanga sente kamuwa nawo omugaga wa muswaziza sirimu agenda lumba mu embizi mmwe ate mudene mwana obutogugulule nawo mu busige nawo bujemba wa girlfriend ba mulwasa kigoyaga akuto omukazi asinga okubeera owalaisira y'amaanisi kikutte Kirwasa omukazi asinga okubeera owalaisi mbigandwa gambe yasazeewo okugenda ne sirimu yasazeewo okubeera nga amanyirwa mboze sigabagaba naye kati oyogera okya ku mukono ogera ebintu by'ekisiru ng'ekyo naye yagudde ku kikazi ekiri awo naye kyanoba kibadde kivudde okuzimanyi mu kyekimanyi enjo waawo olinga amazi musajja kiri akututa alinga amatako bisajja kuwoonona bwonoonyi bwona nze muntiisa okuzaala abaana abawala mwammwe buli wenda abanga bakutwalira ku bbeeyi ya mwini muntu okutiisa kadina nakyo kiba olikyambadde Gomesi mubatwala embwa ya Lwasa mbwetwa yembwa yalose sponsoringako kuna abantu ba area mugundi ya Masaka campaign nambe yembwa yegula ku Museveni sibyagale bene ebisajja ebigaga byesibikukira mu Museveni batutte nakyo kiri wali ne Gomesi mu mugaga Lwasa tugenda mu sirimu omwere mbaguzi sirimu kanti ubali yo life okutwala sirimu okutwala muka primo ke bakuwadde primo ne bakusize nagisi
boy chibaito kuba kuluje banga ndene kastoba kuluje bimosilekiro okutomera tewali teiko kakakufumbi ujja kufuna abavubuka bale mu mali yachi bana bavubuka vuka basolo kubira kabatambuze eki nebyo bibapira abagaga n'abatanzi bako swazizza. This is really pathetic. Omwana omulungi ngagwo omusajja nakola statement ngeyi musajja kyayinza okuddamu kwego nemubira ku butivi wabakabushenga abakozesa akabushenga ja sente ebisawo bya bisawo bye wa Museveni naye bijjayo n'abateeka ngamwe bukitivi namugana za hato to banga bamulabisa package jasura mu nyumba jasura mu togero presenter kyayinza okungaba katazi mu presenter ayimiri ne mwalia presenter ki ali Uganda ali ambono banda kubazibu kasikenda katabona kanga shimba kabagamba bafune age buli show age kati wachi lwasatamuguli lwase yakugula ate bazokugula nakuswaza washobiranga Flavia namulira nokose kifuncho nogera ku struggle usiga busizi mazimu face bili pustiki noteka ku Facebook utiba ku commenting ko mbesiba yimbo nabatanzo mola amazo kulinga abentenia musayi mna bagamba mwenense genda kuba look what is happening today nabasaje badde mwipaka kaba bagulira alugo namazina muteka ku mama bibaza inseka to balabisa look what is happening to your life mbwa mumu. All of you Ugandans will wake up. Programs mu down bumogera simanyi mukola program ya simanyi bawala mubulirira. Kule program ebulirira bawala bumogera mu bekisenga rasa kusudde na wanagala akagologosi. Nabo mukazi gwa bandayagala. Amusize kama mazini maso bageza mu saluni bateka kama mazini maso. Kumuyita simanyi makeup ne popping girl. Simanyi copy girl. Simanyi for girl. Ndera ya bise kakazi kabikazi. Kalinge bigende ti nyine ukali wali ne body nikasibiye mu kagenda ne lwasa nako bagenda kasura naba basajja bakwata abana babanawe babasoza swaze usudde wona teno mu yanjulo ono bino omulabise sirimu omu wa primo sirimu otwale omukazi alina amagezi you cannot settle for less. Obiru teno musajja atasoma ngalo wasola kuwanika linyali okuba munya kwata tenda yokuberanga akoma gembogo z'abafu mbusimanyi nafuna mu obusente sente nezino zasiga baba gundi ne pema bono bakubangira abasimanyi goroni nojanga agenda kujja kugenda no simanyi masiko no kola kadiguliko bakakola kyambogo nojo wereze gwanga musajja nagenda kulabisa mu ekisibe kujja wasomera te waliyo toyina oba obiwe makerere toyina ba ogiwe baba obiwe kyambogo emwera merera mufuna basajja batasoma je mwasomera te waliyo basajja bemwina kilasi obanga basoma nsoma ko babugumizibiyeko babajjawo ku mirimu gye mulimu mwena mugwira gana bisajja Justin nakwata tenda kutunga mukene ono musomozi simanyi wabitenja bitunda Kongo mwena represent ebilia temufuna temwina gwe mwasoma naye. This is my question. Temuli nayo be mwasoma nawe ku campus mwasoma ebikosi bya mwebera ku TV. Izi dagala sezihia yusi. Afuna mukazi atawa ndebo ndabona bakazi bafuna just rubbish. All these TV presenters are just rubbish. Omukazi n'omukukira ko sente mu kugulinde pipe bakutudde mu primo nabo omukazi muguni bwayamba dogutete Ibrahim yita mugagga omugagga lwasosolye okubira lwa gura samsoya yakuyita mugagga omukazi yandi badambale mu boarding ya rais mu kwanyula kunako n'abantu baposta ku Facebook yandi badambale kitegule kikoyi kya rais tuna bandi omukazi talina nabyanyumye musoyi musajja mugagga kagundi kabadde ka rais nyombo yo mugagga bukedde wenonye nyama but kirungi nnyo ndi abasajja ngaba finance kuba bakozi babatanzo bateeka wansi Bomgaga lwasa atute ejamba dogundi unaji boarding yala yisinzi bwejuma leka tebamanya batunga boarding tewozo cyo bawadde mulimbe babira bakukolera noyo musanga mbonze sibanyina batanzi namanyiro omwana ali ku Facebook alaba pengerero because this omwana is nobody bamyo bekolera omwana alaba video na bamatako bonna banna batanzi temuli nze kibabuli yabo nate muli muneyo basula watirika kamera nezituke wabo jabira mu kamera bino just bigorogosi bakwata mu kwase ebisi ngabya amase bagamba oli TV presenter bugorogosi bakuteka obutesi bya TV bakuformatinga ne bagamba kalibona kubenga program yetambula these are all rubbish temuda muda kudda ngokuliriza mbuze na Tanzania mu these are all fake people omuntu agamba ngati ndi TV presenter mu kubo oluyimo matu obakazi bagazibe Kopigalo, simanyi kopigalo, kutu omukazi no mulese goto temboga bidde moto kanera bakagologoze ko gabidde moto mazi osapo osalinga wano gundi we mukuwa we nyale mu mukadulu akawedde musimanyi mutadde mu sente go mugagga lwasa musimo obugologoze Masanyuka nyunga semwanga afudde ndi mujoga ekiboga ngase wange mujoga
Fifi the Queen balemedde ku mazima ngabatanze oganya okola police obulungi bobo kungundia Bobi Wine. Use your beauty obere kugundia NUP umozola amaso wa NUP bakuwagiri nomukukuteyo mubera mubagaga ononya mpale ya siringi 2 ononyacho TV ononya mpale kwebasaka abasajja sajja bonnabo mpale zononya justice mpale ziranja ya gistri ngitebuli iyo to wa muloto wa mbumpi nyo muloto wa mbumpi nyo mwamu Lusango mwala na hati ya mozi, that is a PvP, that no job matapu. Bako kwa kutelete batekari batepita kuigude bateka green screen bateka static card. Ngo chombo mutu mbo chinde semanye TVP zambu yo fear get TV zate TVP zeta ngo choti amu cha bamazi. Lusango mutu museba cha TVP zambu ina batazo musange kamanyira. Ngo kube ngwane kabuweni kabange mbizi. Yo vo kulinyira. Ngo mamuze na batazo okula mulimo chi. Abasajja bo sibongo bago bakuba batanso kwanjala laba mundogo bakukubyeko ensinzibu walabiko bulungi bakubya akagologosi bakatimbe timbe bakambadde boarding satu kazimba katanemo kalinga jine bigati jabwe yinda oba ijantake ndi batutte na yali yawo ndabi omuko bapangira bipangiriro omusajja omugago omwasa mataso bazola kuwandika linyali nzo lwasa tajja masuga ngagizo muko baga amanyi zinga baga mangaweda musajja kati oyinza musabiriza ko kyo mazi bakusuddewo bange bamaze kusula bakomedi omusajja zakola mu public munda kwambaza nakugulira nakupangisiza abo omusajja bakusomera nyoba byo bimusanga tewasoma olimba bakuzira buzinyo kujja ko ogwo omulimu tero bulya obiwe bakerere golira kwenda batanza n'omukazi nyiri bamwadde murukanga n'omukazi takkiriza omukazi agamba nti wale pulimu nti wale nzikiriza sirimu naye nga oyi otukidde okujja ku mukolo gwera lwasa yakubadde omuto bali ku bupulaasi mwe muli awo bali ku bupulaasi mwe muli awo yaba mukazi buli munyagera funa nga bano bagundi Fabiola mwabika nti bakutandeko kala omuntu naye mulungi kala naye afunye omukazi n'amugye mumindi ati Bujingo video nomanye genda kutuukako nzigenda kukubulira nga muganda bakuwa Bujingo bakuwa tenda emanyira Bobi Wine on a daily basis Gashumba soka n'abagamba ne mugamba Gashumba munyami Gashumba n'abagamba abalokole basinze okuba Bobi Wine abakatuliki bamulwaniridde ne muwakana nuyita serwadda Siwada ino msajja gwe honorable wanguni ku radio ye mutavumira ko Museveni. Nulira kugenda byajja yogera. Ayagala Museveni. Nulira yo pastor bagala Museveni. Nze newunyiza Bujingo. Nze bujjo kulaba bulabi wano lasita nze bujjo sijja kulima bapasta simwetegerezanga amannyo ga Bujingo nerire bwentidde. Nze bwentidde amannyo ga Bujingo ndanga abasajja mwenze mutire kintu kibayita abakazi banna. Zentibde ekyo kibayita omukazi mwala omusajja n'abanga yatana amanyo ngamba amanyo gaatana sikuvuna bulanga gaatana ninaakwata milioni 2 n'agula akaliga n'akawa omukazi ne mulimu ne baba n'onyo ofumu najja n'abasabira n'abasako omukono gwe bali akusabira amanyo gaatana mavundu mazibu mavundu gaatana tasobola nagamba muno kangwa ateka kadde kamu mbeerawo kale bandeke mu kungendeko ko France azimbe ennyumba gagadde n'amanyo gaatana Nida sura gaba mulo kangene ngule mukatuwa omanyo baga fixing na ye musuma nina usugina ne mulimo abayingereko kisingo kunsesa mulimo ayingereka agenda ku pastor ya musalire mbu yaye manyoge gangereko agera bagasabire nenga yenyina musalire akage mavundu ono pastor zina motinde ne banangira bannaye katonda muzibu nyo katonda mumwesibiro kati yo mazoizo kungamba yo mazama katonda jali musajja wakabaka nabagamba zene bamafira gwe mugamba bane bonugwaniro mukazi swayi bakula nama tasobola kugoba kamiko pipi nanjibwa tasobola kugoba kuloka kasangi kubuka tebali na mizimu mitofu bakulimba teri musawo muganda Uganda mutofu bonna bajaji
Kalituda kumusuma oyo tasobola nakubanga amanyine Katonda gyasula ne gyateeka ebigirwa gyakolulira mwesi ku kigambo Katonda mutuse mutumazeewo Katonda tulire embwe mbwa acheri ne kanisa okumanya omusajja ono mubbi mbwa acheri ne kanisa sinzimbe yakwate kibangizi nakikokekoke kumasiba atekako butebe akimanye sawa yonna alina okudduka Mazigwe ekanisa yawe esiba etambula nga omanyi saa ino musimanyi ekanisa yawe yita bati ne musangamu abasiru nga bawuliza munali mu bagamba kwe mazika kyangu tanga kubeera wa ndaga omuntu gosabidde Mazigwe n'aterera wese ku motoka ya Bobi Wine wese ku bantu bagira people pambe bale senguni mbulira abantu bugingo gotadde gojje mu beera nga simupange mbwagwe nabeera bulungi leero kube nyumba ine nyumba ziringa 3 zona gagadde ovuge motoka za amaanyi museme nasiba kuwo obuyambi naye ze enfunze ze style namageze zisiba mu kanisa zo mbaye embwe mu giwali okizisa ku life kwe Mazigwe njagala obo banyidira Katonda gendo someye weke kisabo kyo soma mbwagwe enchane me kujja kula live video kasente olina amanyi Katonda tolina mafuta ga Katonda golina mazi mubabu bigwanga wana balo kuli mtanzi okubba abantu egwanga ekisinzo sula Uganda bo kanisa mungi nnyo muri mwezi embizi zisiba zisumba sumba abane ziba besele ziba blind ziba blackmailing yawo wenda nyoga kusagirisa manyo gasola kukuta Newo kwata oluwawulu ne bagamba olukuuta simanyi embaawo tosobola kuuta linnyo lyoyo mazzi erimu ne lifuuka ko teseri eyo. Nate munange tuli mu nsenzi kati Museveni asobola mukozesa adivati ya Colgate. Museveni mutabufuwa mutasobola muwa adivati ya Colgate bugingo nga yagikola. Nate nga libadde akozesa break akola adivati ya break food. Uyasobola okukola adivati ya Colgate oyo mazzi. Numulaba kwa adivati ya Colgate nakugamba kubira engalo ngagulinde kukubira ngalo ez'amaanyi kama engalo ez'amaanyi nga mazani akubira mukama engalo ez'amaanyi kwe mazi newo kwata oluwawo n'ogamba ko ngakuute ne mazali ku Bobi Wine kati agamba nnyo bode boza Bobi Wine tukubaza Bobi Wine tekuli mbweri nago mannyo sebo tukubuuza amanyo gamba kimbo kyakula amanyo ayiri yali winawo kyakula amanyo kweje emyaka gwe matako umanyire Bobi Wine bagane sente amaseka kubera ngazijja mmanyi Bobi Wine okugamba kalika kubuuza wako ku Mazigwe tolina informed mukanisa obako omuntu gwobuza Bobi Wine yajja obugagga abijja obugagga bujja mu people power bakujja ku talenti wakula mulimu kyo tunafuwa wafukula mulimu kyo tunda jambusumba gwe mazi busawo Buganda kumala ko kyamba sabone buzimbe kanisa endala mulawe ngeri bera kanisa ne babba abasiru kumbaza Bobi Wine kulikali nobo obunnyo kuliko bagamba obusiro bw'empisi busobola okukwata simanyi obusiro bw'empisi busobola okukuta simanyi steel simanyi metals of steel n'okwata obusiro bw'empisi oyo mazina mugamba gunyunguze mukamwa amanyo gasigala nga we gali naye ali ku Bobi Wine amanyira gwani soko fe ku bizibu byebirabika ebizibu ebiri tanje n'ebikwatibwako ebirako ebiri visual rwotubirabwa kyagala tumanyira ate kwani agamba Bobi Wine musibanya abana abane naye mboli kuguni ko manyuko uli kumuvumba kwa makula kati makula ina ali ne yatane mana kubo omugwe bakuli so kama kula omugwe bakuli kati awo yatane mana obo busoga bwa muteeka mu mazi ate omaro muteeka mu obusago ate ogamba bobo buli nenga bwini akubira ngalo zo manyi mukama ngaleza abali cyo bakola ekyo kubingalo omuvumba China Pakistan watwala amazi Nacho chiyao ngangulira koleka uli malaya bebiro binaba tazi bibadde njogerako baga musajja alina kulonja mu malaya era uli malaya wakimanya ino omukazi we noyingirira maka uli malaya tulina kyo tugamba makula kumanyo ku boyfriend wa musula era atonde ebizigo n'eddagala ly'ensansa boyfriend we so wagasula omusula we yali alina eddagala ly'ensansa kuna kungamba ndi maka olina boyfriend nga lukyolo yali atonde eddagala ly'ensansa nga wasula omusula mwagala omusumba Makalega chimabe ekigo kwata mabe kigeba bakwata ajja kuluma moyo gwa beri oyo mazi oyo musumba mbako busimanyi buna ko yonke bujinga agenda kera kuma kyako yonke beri nagenda kuluma abakazi nipo za mbeziri sensitive jukira kayonka kalinga mpisi obunnyo babulabe bulinga bananze yakugambye omusajja avumula obunnyo ali Kagoma nati avumula mbwange ekulumi yasobola ovumula obunnyo agenda kukwata ko nipe njola byo bakazi nipe bira sensitive omusajja wali yonke nyesobola kujja ko obugundi gundi ola omusajja abayonko obubi jukira obugundi wako bulinga bugamba bo
kuliko obuntu bulinga steel wire obunyo obwe butobera dead kagenda kuyonka lomba kule yate kana muyonka embeka kiri bakigulire bakigulira akalega ka million 2 bakigamba ngenda kugulira njali ya million 6 nekiteeka wakaso bachiwonya jase nyumba yali etiri kama chombo chikazi kya musuma kigenda kikamba musaimu watu baimu kama yebazi mazi ngoli mchumba ngawayiri amakago omukazi omulala bwensi yonna gwemanyi nawe ajja kukulangira oyo bugingo omumanyi nsi yaleeta twamusanga ku mwala gwe gwamuleta aveeri waabwe Rwanda bino ebyennyanja bino mutalo lwa simanyi kyenda mwina mali yamukolola naye musula wane embwa naye kati mulira mulimu gwogoberera omuntu emmale gwe yakolola nosanga ebina Uganda ebizaliwa wane enzalirwa n'ogolola otyo ogoberera otyo omuntu emmale gwe yawanda ku lukalo funzi zasigalira zaveeyo Rwanda waabwe ezo mu lutalo lwabwe sonyezo abatuse twalulirira mu kuyingidde ensonga ezitakwata kugwe mazi tuli mu nsonga za Uganda twalulwegera sirulu wafuna ofunye mu mpisa n'obeerako abasiru b'otegeerera buli lutalo siru lw'omuganda lutalo lwa Bobi Wine ojja kulukuubu tujja kukutabukira tujja tusu tujja kukutabukira naye kuba nti mali yakusimanyi ssemutundu zakuwanda kukumanyi kuleeka ekyoga tamanyi kuleeka ekyoga mu lutalo nawe n'ovubako nosanga abasajja bazira mwoyo simanyi basamalitani bakupankize akafuba ovuddemu obuzi olukejjekeje lw'abayiri nalwo lulinda seba baluwerekera nze gugezanga n'omumanyira mboera simanyi bosema mukama simanyi binza nze penge nzogezanga n'omumanyira gwe mazi muteekateekayo obummesa mugwe bugingo oli musawo waawa mugundi waawa gwe mazi nekisempa nawulire kitandika kisempe kisajja ekisirusiru kimazi ekisinyi ky'ennyolo kidala ekirimbalimba te mukirwanisa ab'ennyolo gwe sempa mwe mwendaba amazi njagala mwekuŋŋaanye mumbuli temuyinza okukola gwosinga Sipuliyano omukazi mugatawuli kimunnange nina nabayagala okuwebuzabuza amagezi ne mumutereza ate gwe kamazi gwe bakola obukolosi kyesita akakejja project of akakejje bakolola bukweruzi wano male kuwanze niwe nzalirwa nez'abaana Uganda abazaliddwa neegoberera omusajja wajja n'ebizibu byo obakubyemu ennyumba era okyali mukubira ng'omanyira abantu bali mukuleeta ssente abantu bafunye ssente zaabwe abantu bafunye ebintu Bobi Wine nawe watuuse nnyo mmotoka ekuluma which kind of pastor is jealous pastor wawazi ne busira guno gwe mulembe nga Bobi Wine expose nze buli muntu simu 7 expose n'abasumba musumba wo wabira n'ennugu labira daga kye kayine n'ennugu kye kayine obusajja neko kala bakasobola okujja emmotoka eyo bushuka ndi gujigo mu mmotoka kibazo solo jigula n'ogamba mu pastor asinga mwe musinga amachati mwe bambonye mwagatambula mu private jet mwe bambonye pastor aliko tebitono mondo gwa leta tambula mu helicopter abasoma mu magala eswaga nebino bikunyiza bino kulaba akavubuka from nowhere ghetto boy being prosperous nga bakangala eggwanga yes Bobi Wine tumuworshipinganga Yesu tekyali Yesu tewamuli obulabe ku Yesu teri Yesu mubuzaabuza abantu gwe mazisinga waliyo Yesu singa abantu baddize ebyabwe byo babye mu kanisa abantu mubateekako amafuta mutereka amafuta nabira mu kanisa otagenda mu kanisa ndala omusibiddeawo omubuzaabuza omusiri ekiwani n'omunyagulula abantu baddize sente zaabwe zobazimbe maze okola mulimu ky'omulala okujjako ogw'obusumba mufunira bwe kimu eky'ekkumi kigenda wakati olwo bakigenda mu nsawo yo false akakeji kumanya ko chubi nawo manyire Bobi Wine wako yaguze moto kumone ko ikwatira ko gwe mazi banachi wala bawunyibe mmana unyingide mu family ya muzato okole yo kigwe mazi muzata go fo indabya mu family yo ni minister wa wabigira mu busonga cyo ira gupoto ke kwata konjo wabira abana no weteka yo moto wabira guli no leta ubunyonyo kumanya ko muzata family yo yingira mu magalo kubebe byo musajja n'abana be mu kubana abakazi gwina chiwala toyina uyinza kukoma wabira abana no teka yo moto kumanya ko unyingide bitu abamaseka muzata nalabe basomera ekiramo kye yagamba abo n'abakazi bakulusuma bakalusimu bona bali batunzi bamala muzata n'ababuuke era mukyawa ngayagala abasajja babboda yali omusajja gwe yagala ng'atwala abantu simanyi mbuno simanyi abatwala akola mugundi yemeka muzata n'abimanya muzata okusula oyo kikazi yali akimanyi kenza kafuna kato muzata yali mukulu mukulu kicho osule muzata omuyise musiru muzata yali emyaka gigere takyasobola kukamaza esaka amazi kayindewo okulandugga nagala kawuza abatenze mwamwenge yafa gwe kulusimu muzata yali yakusula nekirambo lwakiwulidde nolese nachiwala mwekobane mugobe mu baby mali abana bomusajja moyude abakazi bona nabo yabadde akaba musajja nyuma gwa kizimba nyabo kabi ere olinga amazi kabira mu muri ere olinga amazi muzata bwe nali yabako muri benzi wagera ngetaira ni mugana nesiba kunyonyi obuzibiranga byabasuwa basubuzi banno mazi muzata nabimanya nago bamazi bwana basira bwe babiri ndaba mu abasiru no abera n'abana nkaaga omuseka omulidai n'abana basatu bokka
Omuzato badde omusinga tutumu na sente. Waliwo omukazi waliwo ayagala omusira budde mazima. Waliwo omusira malaba video nga omuzato akusabye omwana badde oyinza omumuma. Shake. May you so rest in peace. Kibe ekyokuyiga. Muzaala abaana balinga mbizi basobola kulabirira. Nti omusajja atuwe dine tuganzime tulina okubeera n'abakazi basatu. Muzato abadde abameka. Temulina okubeera abagezi. Wadde omusinga imaani. Muveeko ebyokuyiga. Nosanga omusiramu alina abaana 5 embwezi. Car wash. These are the products we find of Ivina Ragombo car wash. Fefufiriddwa abantu bonna bali baze mu car wash. Oba ofanga ofa. Yes! Bwe tutuusa tuli bakaabu bongo ofa ofe. Era bazze okusondeko bazze kwerabisa. This is the why we are having people like Ivina Ragombo these products. Kuba nti ndo babazaala bangi tosobola kubeera ng'omanya nti olina okwetegekera. Ebbanga lyembadde sitali n'okubeera muleka insurance. Temubimanyi, so we need to educate you. Oba ofe ng'ofa. Nujja bakola mu video mupanga panga misa mu bemali ya muzata mukola ebintu bye mumanyira abasiramu sire musiramu mumanyira mwamanyidde obusiramu ezo ensonga zabadde z'abasheeka kumanyira sheeka muyisa mu maaso nakyo olugenda yokola yoki abantu boli Kampala abasajja bamasheeka bamuzikiti bayinza okutula ebogere ebitsongeze bazimaliza nga sheeka munnaabwe ne bazingira nga bamasheeko baba ekika ogenda ozuuza amazigo gwe minister okola ki mu nyumba y'omusajja abatabuliko bamanyi dumojja wundi bwatyo bwe yali nandaba Ojiro cha abu nabagambe kiti buli mukazi ye naina minister nga Muganda jo oli mu position ekuba nti bakozi ne bana. Yes, toina bi wasoma nacho wasoma kosi ki. Oli mu position ekuba bakozi ne bana. Nanda abaye nyini ali asinga okubira malaya mu State House nawo buli mugwadduka. Na ujja kuvaako kujja kudduka. Oli okubezi itindo just oli malaya. We bakwagalira just bakubenga bakwita mu State House bakubenga. Ne bakuta mu dingini. Uyu ekifo kijja kirekawo. Omukazi yenna ng'oli minister bonna balumumba abo ndaba maziba bakubenga lo minio. Tewali muntu yenna sawa zino nga Muganda minister nga kifo kifuna mu office omanya atunda akasoma mu office wa government we kusonga ki yajja tewali baba temuli bagundi basimba mashika bayinza kola kwezo nsonga mumanyira abantu wa kudamu kwetwala wa muzata yagamba abakazi bonna bali bamalaya nga batunda obuso kulusumu manyi video eno gira buli mukazi malaya muzata ali yakugobadde Noli okazi adaka abire nyuma naye yali mugobadde muve mu mali y'obusira temubba bintu bya sheke mupanze panzo yo no malayo mu abise munna leze mu minister bakubone simanyi wazimbadde nyumba muzata badde kabeseze abadde akula badde ina nyumba yezibya mu nyumba zenda jizimba ngomanyire nyumba ya seka gwe malayo omuzera ko bana nawe yali yagoba ekiramu kiramu kyaga omukazi yasoka namugoba te olina mukatuli kigo olina mukatuli kimukuso Omusajja ajja kuba kuba emigo muzata simwangu muve mu bintu bi Bujingu teri akimanyi nti bujinga ina abantu ba training ekyabayekera bennyini abajinga badaba n'omusajja we mukono simanyi gundi omusugundi we mukono MP ne tumukunguliza mutukunira ndanze okungamba eti bekiyayi ne mwanjala n'embidduka nenga tekimanyi andikoodinga obuli omuntu kugira amalobozi gafa kumbandekamu obusigiro sigiro yogera ikoyedda ng'olandikoodinga likodi tumukungu that's why even na bikwata n'ebireka ku internet byerangambe ebintu bafuna akabinja mu registering ono oli gogamba okozesa abayekera nze ku myaka ebitoze enkola abayeze enkola obuyekera gumazi yichi banko obuyekera ku government nga te muganda omukazi Museveni amuzire mmana toli muganda wa Janet mwizo okungamba nti muli baavu ese onange yayitire ewange mukwate namba omuntu omugamba ojjako ono registering Nabitirawo era bye nawulidde bikoleye mukono n'abantu bamusiba mbuza mu batwale mukono mwera bakola obuyekera nze bennabikoba bakibuula batazi bakola obuyekera sinti kujja ko Museveni wala kuba bisiba ku Bobi Wine ibi ebintu munoonyayo omuntu omuwandiike n'abe n'ennamba yo babikoleye bulaya mbagenda mu katufaya ngo omusimanyi connection talina kukumanya okere ku machanga nkwaliza otsimbo okere ku macho nkubire simu ombuzi kati abantu binawo bameka bitwakafuna ngokuba munange njagala nnyo sente ndi museuza sasa bakugamba oyagala nnyo sente ngambe genda tumukunda tulinawo abantu 5 on recording and evidence ojiwe mu UN nti omwana we sponsoring abayekera banzize mu nkube entandaalo mu nsakazi batuni muno nze omwana wa Salo nze mutabani wa Salo chumbi nabigana negamba kanjira mfiro obwavu ku Bulaya Ungambo tati Museveni obinaga kasajja gwe mukoddomiwo I even battered it not wafuna obulugu satu mu Kampala I even battered because I expected it what you are about president why you just as a destruction I even battered Nabakara kama nikadogeno tumezanze nganza I'm just a blogger mugana ngisirina mu bintu byonna manyino kwate mu mutya nnyo bamazi mutya nnyo obuzibu muli mutya nnyo ne bwe mwamusi wake mu ndirije nyo bamazi kadizola banyizo kuba na kasalomo
Nemutia. Nze nyinza okuba mu omuntu gufaananira omuyekera nera bakana kabani kalogero teka mu stories nabuukira okasobola kola statement ye yo the same person ngamba musimanyi ogenda kumpa deal ngagawale but she look for IKEA products manyi gundi tujiringize mu Uganda mulonye equipments bya farming wate twalimira ku equipments bya farming ngebe bya container ombereze sente nakusaba sente bete kubitira container wagamba yo just kama yo jakusoko je wano mboja kusoko je wano mbobi usibaye mbo kadi these are these people mentally stupid. Uzongambe mbogenda kujja obadde contract kubera nga leta bintu sonye bikamula entamata kale muri banyanko limudiringira mata mwe ebyuma ebikola mu simanyi mu diary mbochenda bacho neja second hand chipakire mu container kuja kubanga ojibu nkutadde mwaka gundi njala kukuba ku muto gundi boy sepe nkubbe ugambi kuwembe so kompensa ke mutike container bia to buzabzabi oja kola mutu wa mu Europe bojoji kebe wache wambeleza se tuwa yajagala okukebera mu Europe onjimanya joji kebere ongubire simo ngambe ndi mu soko mu sunzo obutako ngoli wali na abasajja terrorism. I was smart. I said, younger man. I went and talked to my parents and everyone. I said, there is a problem here. This man wants to trap you. I could wali Uganda government is sponsoring terrorism. The same move to but so book Mr. Chibuli, quite almost number bichi training away. But America was Siba government. Kubasiba Kubunway. I am friends with Seranya, the sin of Zuna Seranya, never got me, she's my mom. Mukazi Muzimuna. But we all know Seranya in a DSTV Mokomera. And you are more DSTV Mokomera. Again, I'm going to be swimming pool of Plaza Yoga. Not this. Nagin and Gugu, no getting with them was okay for Nada, and Musika and Gami Kondu. Nada. Which kind of views when you Jerry is that? Mujero Mulimo saying a single while I'm Dabata Civic, and they're going to Brian White, thing I made a TV Tano. Ngaleta amata mwalabanga zi video gabani white yagule embuzi mukomera oyibayinza omusiba e Uganda nzibu nnyo bokera ku machano ngamba nti Bobi Wine bamubuuza mbodi yaje emotoka stupidity emotoka yayingidde niyinkulaga nti yasayinize emotoka yinza kwa yagobedo lwaki toyinza kira pata ngamba emotoka ino kubeera line namakana na with the army kuba eyo kyakulasa kyamaji sakyumada kuza Bobi Wine kiresewa nemba jukiza kagundi kali kajira Museveni na abantu bya firinga NUP yitawa Bobi Wine okwewanza kuba bona bana DP bali bagende mawo bamwadde da sente kabikibina bachi wadde sente kimuziriki wayite naku bili bagamba NUP ne magiranga Museveni agoba abantu bagobya bamne batana abatano batta kubuza NUP yajita mu into existence Bobi Wine ayise okwewandisa the same thing happened with Eka the motoka yayinga ne yayingirite mu mwebo nyinyi nabakulira Museveni abo tebakwagala yabanyikiriya linda Ntigoto kutusize gwanga tumanyi milimu n'abantu abakola panya ne bakola amakuba amatuufu. Kalina ude kujingagira kweza omuntu bembusobe atenda katika musese. Mujingobera bale tukola jobi hulira manyi videos zino ziraba. Ero ziraba sagalo dawo webuze buzenze video ziraba video zino ziraba. Toyina kugenda kutukola. Wakolo wakakeje kakakulola wanongo vudde Rwanda mu ntalo zamwe twabirimu kisa kyakakeje kye kyakuleta ufunya abasiru abagoberera kisimacho mukama wa amaanyi mazigwe kuddamu kumanyira Bobi Wine amaze kuteeka ku kanisa mu nabba abantu who are you nabataze Uganda wange ebintu weddeko Neba nuba president abali yabasirise oyo kirekere kibira ku NBS karakata. Gwebere yazina mutako. Njano. Maja chikoze mpena mugana boss wange kenza atezene. Kenzo ngazina gwe mazi. Asole mazina abunya akakeja ategwe mbodde musanje chikazi yanyi chikola ku NBS NTV. Nabalinga bakola smanye nabalinga bakola yabazala toto. Kimanye kireme bachina ne kuchikwane ku Galaxy. Aho tunyi chemana peza kutologo masekeni sacha kakeji peza kutwale wa mazi muna utanzo kubira mbo yinsumanyi mbobiramo mbo kube chifo kyali makeza kutwale wa gwemazi yana bimanyi bizisa obula ulugenda kirangula nabatanzi sekampola mwena mamanyi bili bamaraya bakola ku TV temina temwe bimwaso gwasoma kose kindaga obiwo Gusimanyireme omunyo w'emmana. Nasema kozi je?
omanyo wasoma course kibu mwena bagenda kujja babanike nabayimbi babanike bonna abawunyi bemmana bazibe ebisajja bebabeezaawo nako ebakuba Spazana ne badaya galawe roja. Musajja kulinya spazana ne kusali badaya galawe kasajja karoja ngekabake. Ayinga kabino musajja obusimi bw'entaana. Mulabe bikofi laba bazaire bya papa tsange komanya balimo kuliko kubiranga akazu atumanya gurage umuloka ku bondi. Ne spazana ne badaya spazana kulinya lya kusali badaya no musajja omukiga. Manager roja omusolu lawe na kutwandika linya lyembo ne managing ngajo. Abasirimu abakazi bonna gasiya. Matu wanzale ba kintu kyana likakubadda mbasirimu abasoka bawini munasi babawini munyinga. Bana bamozolanga masime kiri kubakazi bamozola masa. Mwe munyinga gani mulubiri ne bamukubye ensigo. Sijja kugenda nenga bamonye bo mulubiri bamuzanyanga. Munyinga bamutumanga mukonvo inagenda asamba ogwegwanga. Ne bamuzina mulubiri bamonye benyi ate kati mboge ekimu njogera mwenye mu kiche mujamanyi. Ngabaga kuba Banda jinda balero no baga baga no kujja kubaga bali balero Banda jinda balero ubaga baga no kujja muteka ndi kwene wino munyenga bwe amaso nga bamutume agera mu lubiri nga bazinya Mwe babasema ngo imba babasema ko kiro mbera amafumu mwe bazina amazi mulabi ne dunia mbamu no musanga gama mu ndista mwe mamazi mwe ndo bali basiro bangamba abana bali yosta Nyonya kumanyisha mdama mwe mutegede chentegeza ngaba mwenyi. Manyo mulubire mumanyi. Bako badabo mupira gwegwanga batunda do busolo. Lugenda kutunda busolo. Bakazi ngaba fufiga bakoze amanya gabo. Wamuko ku respect cyo kise ubise mufubi. Kikoze byacho na mukimanya. Nembo no nasi okuru obunyanya. Mubadde mu insolo, mubadde mu olugalo. Yabasajja bidde tebakubanga ngalo nga se ekigere kisajja kino kibayita kine kiserevunya. Nakukunye dingi dine kisajja ndi babera nga simanyi muteke. Bagoba ke emizimu. Mwenye tete mumanyi, ate mwe yamunonyera mbagambo ani mwenye mu lubiri. Banda genda balero. Abalero yo bawini munyenga bebayimbiranga mu lubiri babatwala supidi. Wini munyenga yagiranga waje amazi. Mwenye nagamba tuyo. Nekigere kiranja kimazi. Inze wini munyenga muzikiro ko nebazine ettako. Nebazine ettako. Nibiranye bannange sebe empologoma nibiranye kibayita muwogola. Empologoma gimanyi ngekutte ku muwogola. Mugenda kunkola kize mbabulira amazima. Mbitibwa penge nja kufira ku mazima. Neti sama lukamia ni challenge ngambe tibamuzina mu lubiri oyo. Chizinyazinya byazi ekikola kuna performance ekizirira mwenye mukizina simanyi bonna mu njolo bana akiteeka mu lubiri naye bakiteeka mu gundi ozimanyi mu nyumba ya simanyi seko sebese kaba kabikoze ekyo mubeero obufumu kwe bachi basale kimazi bakikuba kibaksi bakiriye mu America si yakiko ninga ndakiwoni nga woli ngangedde mwenna bu Priscilla kalibala bonna bwagendeye mbuse bukubye buvudde ku gundi buli ekomanire siya mukuba ko nabugamba nga wana amazima Penge just causes imalizi penge wants to where these all qualifications Priscilla kalibalas at the end okuba mama na Priscilla kalibala at the end yazanya but at the end ani yamuwasa mzaje ile ali mu lubiri mu yamuwasa after recognizing nga muno veteran mu lubiri I even know the people ba block abajjange batwala abayimbi mu lubiri wabiranga eddagala ne Priscilla kalibala yabafuna mu ina afuna muko because at the end of the day yafumbira mulangira bali mu America bapanga life after recognizing nja akubye nnyo machi yo mulubiri wabo mulangira mugamba zikankonya abasajja bambo wabali yo mulubiri basiba bali emiwogo muno bwe muita sonji tusa mu luzungu zavira dda mulubiri nga nkambwe kabuli avaya tonya oil manyera ina kungamba kitikiche ngambi busirivya namugenyo bo bonna bumazi babo twale ekirinya mutik ngwagira kubachaji wali yo today is a preserve we used to roll with the people like this is why I see up zibona na focus on my younger kids because it's cases kachaliza kungamba chibugwa interviewing we used to roll with people like Kazola bakoli mzibafa nda bali ukakoli zimwana ngo bali na Canada
is a businessman bamusajja kati yakola family abantu bonna basabe bachaliso yimuke baalo tululi aba presenter abedda bitwali nabo bali mu America bamaze tulina kati migunjo ko TV man wish dogs banonja just magomba gakulya mere ya lero ogenda kungamba ki mugera amazima kali bafula abeddembe nene mudangi Uganda obuyingidde nyumba bupengo Uganda obuyingidde bonga bayingira abayimbi bonna Uganda obuyingidde okusinga bayingira mu yenga ebamukyusa n'abaana wetu okukyusibwa yakanya complaining abamusubiza cheke Uganda egaba cheke ataddeyo CVs ndate n'abaana yakyuka paka mu America kyebasobola omukolera agenda kubina ebibuka by'Abaganda nzimanyi ku conference teyadda endiga kati special na buli ku Mr. Endigeri bagitwala eyo yagenda so ku kumwe ku Buganda bikoze biti eriyo yasimula special na bali ku interview bali special bali mu kugira industry bali mu yenga abayimbedde bali eriyo bamugamba boligende tujja kuya koma Kwanyi wati bamwoshi bavudde ku radio bakuyi Mujingo siramu abawadira isinze kukizo kubera haji mazi Oli haji abakazi ina babiri kasajja gozinirira Nzamazimega jjo kunzisa Temugamba ati penga ayogera nnyo bamusize mzibagajja kunzisa siagala muntu mbu ava mu Buganda amanyira Bobi Wine Bobi Wine soko kwagala Obuganda wano aliyogera ku babi ensejja kuvira bweti aliyogera ku babi Kyagulanyi ensejja kukankana bweti batugamba ngamba sibayi gundi Moses yakuba omugwe gundi neyigira bwe neyanja aliyogera ku babi wabiwo principal bali tayagala ngwe linyagire ku babi that is when you know nti mabigaso okuvaayo omuka n'obeera ngo misolo myansanga benze mpi that is when you know nti mabigaso okuvaayo omuka guli ogugiro gwa kombi n'omyansanga benze mpi yeah for the Kyagulanyi is already secured the future ule ngai mbali sebo Bobi Wine abayita mbwazi tuli mbwazi if necessary kichogendo tuga ya hizi dogs kichogendo tuga tuli mbwazi tuluma bulumi nze am proud okubeera embwayi era bwogera gwe otinga nkulume enteeka ulaga bwa Bobi Wine omwogera ko gwani mazi bamutera ko mmeka gwo mufati kwa maganzi kanisa tubulamde bugenda maso no aliri ndawe yasiga ngabantu sirimu teyafa abizayo nga yafa kewika wala bukensite genda maso gotoso nira kubuota libo no bera ko wenjiri unyale kigamba musomba munne yafa sebo laba twafirwa Mozere radio baganda bali yankuta bayasimula baganda muzikula bamweriri injali baluma tutune musinga abantu bali ani gweti fa yolebe yo mukazi oyo ani for the record nze bujingo lena niweza kunkola nze musaji yagamba Bobi Wine akuyamba Bobi Wine nze ni stand if you remember Mozere radio yakafa Mozere radio yakubira Bobi Wine esimu muno jangu simanyo gerese Bobi Wine nanga mukubire simu nanga mabage na kumanyi mulumbe mbamba bana yabito yagala simama babrezi yagala byantu yagala mubalinze bara majagulo obuji bara mutalabika mtibayi bagala simanyi kubira nga bagulo obuji nemmere y'olumbe nagamba Bobi Wine nze sente ngimanya amaanyi oyo mukazi asobola okulekawo omwana waawo mu maiti agenda nakula Bobi Wine nga otokikola naawe birowooza ne mugamba Brian tuula Brian yasigala mu sofa ya mama yasulawo omulambo najjana laba Bobi Wine ku video kitwamuleka ne mugamba nze nomulabisa munsi ne mugamba laba amaanyi gesente iyo family tesima tudamula kunyumiza iyo family najikowa ne bimuziga bisagala kudda mubatu ya mutamutte twete odamule bamutawana iyo muzire dio season namutte nuba fafi tumudamu kumanya family ya tesima abwamwe kafurati twakazimba mu Mozere radio ali akanya kunwanjaga mama furati ali mukubiye musi echumba Mozere radio wakizimba kiri okinga kibangi kimeze mutimba Bobi Wine nakisitura Bobi Wine mama bale banga kibogezwa Bobi Wine omubuzango mukazigo family tesima temudamu kumanyira naye kujjukira wano osula wo maiti omwana wono omusula wono jo usabiriza simenye emitwalo ebiri ejadula tewajja nentekane ku kamera gwe mama ngomwana mama besi Mozere radio ali mune panga video njirina ne mvomwa kuna ngo ndakucha ningamba tuliba atera te obiro mambo chibaji mama kulo ate natia video teliko nga Mozere radio akule twakule Bobi Wine no linya boda olinya boda loleka omwana wo ngero sabirize se I have seen it all kujikutaina jeza kuni I have seen it all
If I can talk with a woman, I come one away from a good fresh, I'm going to get on Kamanga with a failure to do so. There is a summer. Because I come and go and look like a woman. This is a single woman. I will never get a Kamanga this. I have seen it all with the Mantisa. I have seen it all. Never away with Amujabana, but you come like Baluga is saint. Gonna put some Mirabagu, the Chim of Balu. The Mugun in the Smaying Bombs on some Mumbai Breezy. I have seen it all. The baby wins an evening gun with the Mantisatis. Yes. Gwebujingo sobola okufa muzere dio yafatwa amwirabira ndakuddamu kumanyira Bobi Wine sobola okufa tomorrow. Ulokole ne bugenda maaso manya ekibangirisa mu kyemukole ky'okubba abantu. Sitamidde video kweri. Nze ndabye ebyewungula nzisobola kulekawo omwana wange lwa ssente olwe yamulekawo nenti ensi. Nze manyi ssente kyekoze abantu. My video kweri nze nabaleeta monna ng'omulambo oguleeri era comments alinga mama go back to your son. The video is on my Facebook page kweri. Never to woman or 2 months in the video there. Namu kuntisa tisa. Temwagala kubeera nga mwogera mazima. Mazima gali bafula abeddembe. Temuddamu kukyawa n'omuntu yenna. Nze omwana nkama ayinza omuggula mulambo ensi nenkabira mu ddiro nenveekawo mbalaga ensi we yakyuka. If I was lying, that the chin full almost zero. But you know the incident happened. Let you go to get send. But you go first send because that's funny. But a poor man from the ghetto, they send us about what they reading, give them what they were about. They know to was say. But the Moguli, but so they said that was a pasta, Rababubi. Pasta, Rababubi. Pasta mucho. Mbalaga sente kyekoze Uganda egyonoonye. Sente yonoonye omuntu, sente omu agifuna mu muntu mukuba amatuufu, omulala alina kubba abantu, azifunye makuba amatuufu abeera mukyamu. Bobi Wine njagala omuntu oveeyo ngambe nti Bobi Wine yakubba. Nze mbadde ku internet emyaka 10 siru yange promoter agamba Bobi Wine nsasudde n'atajja kukola. Why doesn't even today promoter ajja ngamba Bobi Wine yanziba. Promoter vaayo ngambe Bobi Wine omusasula n'akubba. Bobi Wine alya byani. Nze byonna mbirabe ku duniya ebyewuunyisa. Ne bwe mulaba nga byesittaza. Yeah man. Nayagala kenda ku page yange nsano giforwardinga enkya video kugambe this is how ensi weetuuse ku ssente. Leeta omuntu yenna Bobi gwe yali abbye ssente. Oba promoter nga wamusasula Bobi n'atakusasula leeta ssente wano. Njagala video eyo leeta obona ebusika kafu nti Bobi Wine yali akubbye ku ssente. But I know waliwo abagenda okuva bagambe nti Pastor Bujingo wabba ssente. Yeah. Esente mujijukire yu yesuza wiza akawunga ne bamubogolya nga takubanga ku hiki. Bamugamba tova ku podium yavaako. But the man had hit songs ready and with. He had hit songs by then. Akasajja kamugamba tova ku podium nenga musajja munene we Bujingo yani kuwizo. Abayimane ku BET nkulaga. Ebitiibwa babiyiwa batya abasajja gye bali abayiwa ebitiibwa. Bobi Wine buli omwamu yiye ebitiibwa na laavu y'abantu. Nze kinasooka okusaba kititiibwa essente sitaani tukole. Era omuvuka okuddamu okummanya ntondaga mulimu guli mu buzibu. Abasawo mwena abagamba ati ndo mubba abantu mukola busawo. Sibalinaako buzibu naye sikasoni n'empale ojja kumbulira omulimu gye guli. Temu ekyo mulina kukola nti Penge yagodde mu Buganda. Penge yagodde ku leediyo. Mbabuulira amazima. Ate mugenda kukola kira mujja kanya kuyigira kuyiga naye mugamba akasajja nekoogedde ensonga. Ekyo mwali mukirabyewo omuntu situka nalekawo omwana mu ddiiro n'agenda sooka alona ssente ng'omwana pamba ali mu nnyindo n'amulekawo. But it happened.
It happened. Ate bamuzimbire kanisa ennyumba. Bano wa kinasa sika bali nyaba Franka basi batuletere obuwulire mu this radio. You are grateful first of all. You abandon your mwana ngera muduka muleta se neziba dusa. Ne babazimbire ennyumba abodde mutengena mukyali. Namulaba ni namupamba bali braka yamugenda mukyali. Amali mulinye yekigere. Oleke bambi omukazi temwagala biwulira. Mwe. Nebuno mwaka munawulira amazima kati wangambe penge bambi omukazi yabikola ne muleke. Mwogera amazima gabafuula abedde kati ze Bobi Wine yanjigiriza. And I'm so happy n'abantu bennaleka nga siyalimba wagiredda Bobi Wine nanjuuza. Lemera ku mazima okuba ogenda kunyiza abantu. Because why do you people want to show? Why should we even sugarcoat things here? Mujja n'obudde bw'okusigirira akazigo mekiwundu kiba kiwundu kitana kiba kitanye. Example ogina wogirabye ng'olina gwogirabiddeko kimuwereko ddala ng'olaba yeeyo totya kintu kyonna yogera. Ate bino byenjogera nga si byambo byonna mwabira but is public information. The video was on my page and about live and it is still there mwangamba deleting enganda and the video is there. Era bonna bagisala mu kulwana bagijja ku page and the video is there. Temugenda kungamba kiki. Bujigo nzenjagala omuntu ajja ngambe wano mbawaddeho omwaka gugenda okubalekera. Omuntu abanja Bobi Wine tiyanzi banja kuva ku Facebook. Natansasula natandyaza amanya. Ngongamba nti obugaga bwa Bobi Wine abukoleddemu gwe mulimu empeke y'essente yo gye yakola n'agimba. Jangu wano ajja kuva ku Facebook. Nyenze manyi mulimu abasumba byagamba abasumba bakugiye ebyapa by'amataka bakowadde abasumba balimbi bagenda batwala e Bulaaya abasumba balimbi bagenda bawa abaana abakugiye babikozi era balimu amaziga g'abantu mangi bwe bazimbe mu manshi n'obaga ba ssente babbi abantu abonso n'okubaleeta abantu 10 ne platform bajja kujja bawo obujulizi ko y'omusajja njagala leeta obujulizi ko buno obumuntu no Bobi Wine babbi yali amulyaza amanyize ssente kati omusajja ngo oyo obukyawa waaki mwogere ebintu ebituufu temutya mu kintu kyonna. Esente njimanyi. Evinaragu mubulira amazima nti kawoshi bagikoze n'abasinga badde bagala kwerabisa. Ate repetition ya kawoshi na mujimanyi teri wakola kawoshi n'abeeraawo. I don't talk as Lucifer mbabulira amazima. Kawoshi ya Uganda baje organizing ku budde nga buwedde bange kusiibula. I'm sorry to say these things. Death is inevitable. Finally, I speak things in a video mujja kuzisa mbagambe kawoshi ya Uganda yonna gye ekoleddwa oba yali ekoleddwa bagikola obudde buweddeyo. Let us go back to the history. Tangira ku bayume. Kawoshi kyatandika ddi. Let us go back to every kawoshi. Zingo pa flyer wa kawoshi mu ntimba kuche. Eze Uganda bazireeta obudde buweddeyo. Uganda bagambe nini abuze kati mwezi gumu. Nodda mu kawoshi. Mbamanyi mwana yonja kibajuza video mujja gisala mujireetera. Mugambe the prophet himself yabagamba tudde mu history wakawoshi ezo ani yalamawo. Kawoshi azitekaleta idea mulogo. Kawani akaleta bulesinga amanyi omuntu esawa ziweddeyo kuba omuntu aba agenda kamutonda aba ayita omuntu alina aliko yakola obubonero bungi njate omuntu nga n'agenda abajja genda. Temudda okusiigasiiga buzigozigo nedda. Kawoshi bajireete yajireeta mu Uganda yapimanga yijja just igwa mu bido omuntu mukoleka kawoshi mpayi yali alamyewo twaleke ku bayume kuba olunyiriri olwo lonna lukube paka kuba danzi ku mapesa paka teweeyemeredde. Gojimpe Nanga mugana nga sabuya. Prevention is better than cure. Nyakubeera wano ya mugambe penge naye bitakuse.
Nzono msajja gwe ya polisi yankule simu nga bagenda kwa kawosha msajja simanyi mulwadde ngo batakasirye gwangu kumbe bambojjidde. Yalo mbe nabyo ga mugamba lumbo yalimba. Naye bagamba nga bituufu labagamba jeno kasirye gwanga yafune mugamba alimba. Omugezi wa polisi ow'ekino kiringa kitebe ky'eggaali zangamba ko konkole posti bagenda kukola kawosha musajja mulwadde. Namba James mukole posti muno bagamba kasirye gwanga mukole kawosha. Nga balina omulambo bagutuulidde guberewo obulanzi obbawunyirira. Bamutta dda. Rabio vya kwa ndepenge stop talking about that man is the freedom fighter tunga ikamubika. Atenza yogero obubi. Nsego bavuma lumbi wabagamba nga bo bakisola muko bacho they give you the benefit of doubt when you bagamba mu nside nsala bigambo. Naye era munnange era omulambo gwa biganga muvundu muzibwe bagamba nti yakafa. Ngaguba tulidde gwa kasiri gwanga nti twakole kawo kisebo nze nkole posti bagambe nti mukole nze nkole posti bagambe mukole kawo. Uyu musajja w'ekiyindo yagwera poliisi oyo anyoye. Yagamba nkole post. Nze nkole post yakawoshe musajja myalwana entalo nze nkole kawoshe. Kasire gwanga musajja omulimi ali amiro gwe nalimo obutunda lumonde eyo nayo n'olusuku lwali lujjudde byagoleze nze nkole kawoshe. Nze ngambye abate mu kawoshe. Bali mwangu tadda. Ngomulamu kuba tulidde nga bana Amazon. Era wayite wiki y'abantu nafunde. Naye abamulaba omulambo baga omusajja bali bamusokode sokoda mu bibe babuto. Naye kumuzate nyine bitabali babusokola sokola mu. Talk the truth ga abantu mubase. Temuddawo nakuddawo mu stories zammwe nti oh my god. Wali mmanyi kyezi gundi kyamuzata bayinza okukisoma nga bakusumba agala kumubba mali ya busiramu bagitwala. Wali bado manyi byapa biyinza okuvaayo. This year we're going to become a public enemy simply because I want to focus on what they call nothing else but the truth. Nothing else but the truth. We're going to see that. Public enemy number one in Uganda. I don't know if you think I'm going to go. Kawo share navy to be Tamuja American of Penga Sajakaro. Yarite vakuya kawo shibala banga bako kirimo ebintu bibiri. Kyatandika okubanga kifu ky'okubiranga bayamba muntu nga abantu babira mu kamera. Kanzo kunga mama fina agala nnyo bizina nagwala mama fina inzo kubanga agala nnyo bizina lambo sonyere binda nagumba abirenga mulamu. Niye mukuyezi ni abiyera bisayebisa na mwayo mukadabi na agenda. Ninga seniza state house. Uyu simanyi yani yagaliya polisi w'okuyindo uyu musajja yawuza mbu simanyi ngibandi simanyi mtizabadde mu kitanga simanyi kyabadde mwogera amazima bannange baganda bange mufire ku mazima akasajja kababbe wayini kapangula kasajja kapangula katuse wawo amazima kalemedde ku kintu kimu kyokka mazima yesooka bobbi wachafuuse exceptional nisita ngina biba kamgambe akyogedde ninga nkyogedde. Nade kino mukali wani badde okisiga kaakazigo kajawula bajja gamba ate wani badde tokyogera ate an expense manyi because anda banaganda bwe mwogera. Ngina kwogera nga ninga Trump guno omwaka nga njogera ekigambo nga bwe kiri bwe mukifuna bwe mukifunye. Ate kugamba nti ne lwasi oyinza okwekanga lwasi emunnabuka naye nga lwasi baziba muluka. TV kyezbezegerera lwasa. Lwasi TV netu no mukuba mutochi. Lwasi diversion oba. Lwasa alinge jazabera mu mawulire nga ilinge jalengiddemu ebintu by'ekiyaye nge bamukomeza ozembiraba. Nebo no bigoberera. Gatandika ku mmotoka kange mmotoka efulumye. Basajja mivule najja ne kigana kwa wabisirane. Wabisirane ebimunyane mu ttako. Talina muzukulu ali awo mugagga talina mwana mugagga. Kisirane nnyo bannange. Okuba n'omwana. Nomwana ngayina abazzukulu n'abazungu balina abaana naye nalende muli omuntu yena alina mukusente kiba kisirani. Kisirani kyennyini munawe oli political analyst. Agamba suuti ge yayambalaga namugamba one day one time you become a beggar. One day one time you become a beggar. Sije mevule bamu wasema kitabo kabina kyeyaze mu naye Bobi Wine wante emmotoka naye agite. Where are you today? I have no problem with Bebe Cool ngamba talk about Bebe Cool. The only difference is because I have a V8. Size V8. Na imodoka yemwe ndala. Oma ina kadi ya ate exclusive.
Rasa inegeja zemu na hii mujajigenda mukisoka mujipimemu kwa inegeja zemu na ati yabisa inegeja zemu jazazemu ne bamuleta mawulire ebintu ebitandikira mu bukedde ebyo butivira banonyeza presenter wa bukedde kirabikira mu balonyeza yo mugunwa kwera bwotulira mu gugura bala bakagugura gweri teolenza gujja kumwagala ndo na kuyamba gwagala kunna batanzi mugunwa jiriya era banonyeza ekigundwa gunwa bakireta wache banonyeza mu abakazi abasoma ngala ke mukazi waka na kasajja kansimaika ikanika nasajja akawukira abantu ku Twitter uyo simanyi ruso yabera ku Capital F mwakisibwe ubundi bwe yesimba kanyomozi mukazi wa kanyomozi wakisibwa sasibwe yesimba ila banonyeza ekigunwa because this is how they act. I don't want to invite us. We want to be invited. No musajja gwe njagala bamuyita Emosirich onasooka njiri so tino mmalirize mu buzabuza muko analyzing ekombo hii wachagala mu lusimba abazi tebanyiraki era banonyeza ekiwalawala ekiri awo beya mwini kiwa battery control pills za mpeke zile zize embuto kube box kikubire wacho kigenda tekusaba kyekira nabatanze mu box ya uzine mpeke zize battery control pills jikubire wakagenda kusaba kyekira maziwa lone waba ine nyumba mumpeke zize embuto jakubochi mazi Musire chono yaina ku kibozi leero musire kimuli analyzing ensonga ze eza politics mani politics. Yes boss naye obulidde mberamu yaye ese yo bajezo jiko pagalo bide zo genda takibaje zigenda okukola rasita manager yazimpadde neche mbadde njagala rasita balubi tekoze zitaga katolina muntu jamba atasasudde kwezi go yambale galo bide ziko zi night vision bambala kwambazi wanje bambala kwambazi nedda sebo munanga ati amaduka oyingira edduuka sebo mubaanu galuvini nyingi so buli muntu abeera ne choice ye mbadde sagala muntu avaawo wano kati video etandise butandisi waliwo ebyo tulina okuba tusomese kubanga tuyisaamu nedda sebo nze kubuuzaako nze kubuuza wange olwedde wasomeseze gwebanga lyosomeseze eggwanga usomesa sebo video tena ekigula lugi kyawedde edda sebo okamba kyamwana wange Ray ndi wano muganda wange just mtabani wange bali nakubira nga mulaga abantu abana mtagensi abantu nakulama nagabe nakulida mwana ndipite nze kubuuzaako obuuza muganda wange mbadde ndudde okujjako ku mukutu omunene mbuuze ku bantu bannange abantu abaagala ennyo Lucifer mbabuuzaako amanya gange bampita MC Rich Baby Ferrari yeze munange Baby Rich mbabuuzizzaako mwenna gye muli abali mu bumooli tubalaba naye munange ne Lucifer tunyumyanyumya mu bunyumya Lucifer tunyumyemu kolero badde ndudde okujja wano Atiriki tugere ku nsonga z'abagagga wano ensonga z'abagagga South Africa one ensonga kyabadde ongambe ku South Africa wambulidde bulungi kiki kigenda mu maaso bali bagala okutomeza mugana anzo omugagga manyi omu Kasha de Banka yaliko Kasha de Banka yakutefa South Africa gwe tatunda mmotoka yaguze galawo asinga Brian White mugagga wo n'onsonyiwa mugagga wo mwagala nnyo n'emaama teyawangaala nani wena limanyi kene Kasha de Doni oyo alabika obulabisa emyezi 2 n'akuba sama n'akomawo Kasha de Doni yasinga Kasha de Bank ye mugagga aliko kwegamba ye mugagga ateerabisa bali abalala si bagagga ate munanga abalanga ebisulo kati muwa mugagga ki wanji munange bali abalala banga si bagagga gwe togamba ebigenda mu maaso tubiraba togamba gwe tosobola kwawula mugagga na muntu azze just
Kasha de banka yaliko kasha de banka chaliwo oli alya sushi nga mulira ku mubiri gwa mukazi. Katata ana atunde ebisulo. Kugambye omugagga manyomu tombuziza ku bagagga abali South Africa. Ne mulimu abatunde ebisulo. Abalanga ebisulo. Ufuse advertiser. Bayinza okwawula ne kasuku. Bile video tebayingira tetekeri okuba bayinza olaba kati ateka tekutaki okubira ngola bayinza okwambula engoye notaka n'okukolera ddala ssebo mu bulango bwe kujjamu engoye. Ikasitoka okuba obulango batukyali mugagga. Abagenda kujjamu anti n'engoye bagambe modelinga. Okitegedde muganda we. Nawe kusanga mwanda we ate kusanga mu glucose. Kasha banka mpozi ne chaliwo Medic Kingdom ne yafuna sente. Ne babalawo ne jali gamba era amanya yagomanyira ge gachaliwo babalawo Medic Kingdom chaliwo mugagga we kweka naye tumwagala nze mumisinga nalifali wa Brian White era yatukola bubi nnyo. Nete yagenda menya rekodi ya Brian White aliyo. Nza agenda ogimenya. Zengu ebisima bya Allah go ogimenya nenga bitandala bikawo bonna befudde kachanga akatesa tudde mu mazima amatu kachanga Brian White yagwani yazze mukanga wali. Simanyi oba yagwa kubanga musajja wa entertainment yogera amazima tewekubira kachanga Brian White kale mugamba asiriso oba ani yali azzeewo banga libaddewo ebbanga wembuli ani yajoze nga Brian White. That is the big boss system. See the last man is standing. Yagwa oba yakula bubuzi yatwesonyo. Teyagwa bagenda mulongoosa amabavu mu ngalo mu yafuna amabavu g'okubala ssente. Omanyi ng'omuntu bwe tugenda otusula amabox tufuna amabavu wano ng'ositula amabox gye tukolera kati oli yafuna amabavu g'okubala ssente agenda ku operation nakwewamu budde. Yes sebo. Bano etagwanga sebo oyo muganda wange mupiirako oyo namba bweni yambuza bayidayo wadde nagamba naye oliro oyo Bobi Wine munange yangamba oliro oyo nga yagamba ensonga ezimu abalina kuzirekera Lucifer na lumbuye. Yangamba oliro oyo Bobi Wine agamba ensonga ezo yangamba nange oliro oyo manyi yewunyengedera muka Brian White apangira mu musaayi. Bebamu ku basajja b'oliro oyo oliro oyo nnyo kyaliwo. Waliwo abamanyira musimanyi saaliro oyo ku mbuga ki yali anyambeko kyo sito kungamba yaso kungamba mu nyo obuwanga ebulaya nziyo obuwanga mbuga musimanyi kuna kuma mbuga yambeererawo ekikujjako okuntuma obuwanga bwaswidi bufunika nedda ssebo namugamba omusijja gusobola ali mukomera no ssebo gyambeera amateeka mufunira obuwanga sinzijewo obuwanga soko tubino mukyalira mukomera atangamba obuwanga buli nze nakawanga mukomera ndi musiru mbuga yali agala omufunira obuwanga mufuna akawanga k'abaswidi kamutwalire mukomera nze mukyalira muleetera mmere mumonye bisose ye atangamba obuwanga buli negamba nno gwe naye mbuga naye yali kyaliwo sikyali wange wangamba kukyali wange mama tugomba kusenzeteza muli kyaliwa sikyali wange mbuga alire muli amazina Lucifer abaana babeereeyo kwegamba waliwo muzeeyi ono muzeeyi yava Sweden muzeeyi tasobola kumalako interview nga takogeddeko Lucifer interview eba tetambudde muzeeyi kati asigala nje Kampala muzeeyi agamba mbu yava Sweden mbu omuzira gwamuyitamu nebuuza mukoze mutya okubanga muwangadde ne mubanga gye muli ate ne mu muzira nga mugubaamu munnaye bw'osindikanga omwana we Bulaaya adde abantu basinganga abaana ba Bulaaya nga balina emyaka 3 muzeeyi yanyigiriza muzeeyi kali bakupositinga Bobi Wine yakupositinga mu muzeeyi naye leero bamupositinze ku mazaalibwa ge ani amupositinze munnaye andemedde kulu Bekula mpositinze President waffe yakupositinga ku mazaalibwa ago sebo ne muzeeyi naye
yawaguza ne muzeeyi naye kati bamukoze eki bamupositinze ku mazaalibwa ge ng'aweza emyaka 7. waliwo ekikyamu ekikuliko lasita tuba twogera ku muntu okupositinga yesebo era mbebekulu akupositinze okwesima kunja mu ntaana wangi siwaki alomba akupositinze kyo apositinze apositinze mbebekulu era kulidde ku bayimbi watisi waikibenda akupositinga wangi nebebekulu alina positi ki mu bayimbi bebekulu yabaddewo okukola omuntu akundi abayimbi kwa just muyimbi kali muyimbi ekibiina ekifuga abayimbi nga basenkaggale ba waikibenda byakavaako kati waikibenda te wakuposinga gaba maanyi kusinga ate oli yesebo nange nize positi yange ya mwaka guno omukulembeze alina okumpositinga nga tubadde mu sitwago nga tulwanya entalo Bobi Wine wakupositinga gaba maanyi wangi Bobi Wine wakupositinga gaba maanyi omukulembeze w'ensi ne Trump gwamanyi ng'ojja kuwona osimanyi bw'anoonya simanyi vidiyo emitwalo ebiri aswinga evidiyo ag'amazzi yesebo mpulira yatupositinga dda naye ng'era twali kwezo levels okubanga tukyali bapapukaming blogger bebekulu nga tupositinga buli wiiki ng'atuwaana n'abaana bange bapositinga enda ku kipeegi kyolabe nga wana Malcolm olamanyi yafuna emmundu ng'asiba ku Malcolm myezi 2 nga nekeddewo muwaana alwawo n'okuwaana omwene ng'ali ku Malcolm mpulira Lucifer ola ayinza okupositinga n'ogamba okubye munda naawe oba kivumenti bw'omuntu ogamba lunaffe kati byebyolafita n'obeera bwabu n'obuguma n'okubira n'akasimu muteeteekaayo olaba mbwoba kibinze nnyo talina kayinza kukola nga muli bebekulu tasobola kubeera mu kakiifu nga kuposinga akwagaza ati omusajja era simanyi munangi nange ebintu ebimu mbiraba bulabi bebekulu naye balina obulotolooto kale mwana era olonye nti bembalalinga mpahita bannanga byabo waliwangambye mbu sibaako mbu baagala kungoba mu sitwago naye kati nga Lucifanga mu abakulira abogerezi ba sitwago kyogamba ono awandiise baagala kungoba mu sitwago bo be baginteekamu nyina yakuleeta oba maama we yeyandeeta mu sitwago ojja wano osinikirako ebinnyo gingobeemu kale nze ngiremeddemu kale gwe gingobeemu nze sijja givaamu isigalemu wamma sitwago soka okirininge ku kamera awo kyali wange njikirininge eriko akagundi kayala ne kaluvinikire yinina ki gikiriningise guki kiriningise guki ali kati wamaleso ate kati wanato dozo bulabo nobuuza mmerake guki one yakajja tubadde wammerake munanga tufumbidde ekimere netulya agomanyi gange Amsterdam family over everything lwakuba kafyu tuvuddeyo munange tutwagala kafyu atukwate abaagala okungoba mu sitwago temujja kusobola kujja ingoba mu Bobi Wine is a family friend nakati ate kati enzino embuzi bazisaana kuba okuliyo life kati zo zitandise zino era zijja kubeera zeeri kubanga emboozi zino okuzireeta wano kiba tekijja kugira nga ate waliwo olwedde obubaka butuyise ku basajja basomerwa onalema omwami bansanyuseyo kuliyo life onalema omwami bwabanyonyola ensonga nsanyusa bannanga omufumbiro oyo aliwo mukonjo seba omusajja mukonjo onalema omwami nja mukuleeterako oko leero nesenga asidi emboozi zino twalibae tuzitwaliri ne baalyoka bambuulira bani abandeeta mu sitwago n'abaagala oginzigyamu ye bajagala nnyo okusinga nza yayekubya ttatu ya people power baloza nali mulalu nenga Bobi Wine balinamu kekakeepo akayinza n'okwokyebwa omuliro naye gw'ogirina ku musaayi mulo njagala nnyo ensi yange nyina n'ettatu y'ensi yange kati omuntu ng'atandika kunnyumiza mbu ate simanyi sitwago onnyumiza sitwago okubeeka bebekulu kaatya nnyo mwana bayi kambulokinga n'okumbulokinga yakubulokinga kayinza takambulokinga kali kasajja katiitizi naawe kambulokinga nze sisobola kukalaba naawe kali kamazi
ne wewabeereranga mu Gagamiro nga mutudde mu kivaani mugenda agendeyo okuyimba mutudde mu kivaani mugenda ku konsati wamulabamu obutiitiizi bungi ku sayidi eri oba kyalinga kityawo nga te nawonyanga laptop ye yakulangamu amapeesa nga nse mutayipingira ziimeiro naye ali mu luno ebyo ebigalo byona bagiragira akukuba bwati amapeesa taliimu yadde keyboard kyogagwa muyigiriza okukozesa laptop talina muzekani oli yungera sita ebyo mulaba bagiragira ebekula ebigalo byebidizeri talina yungwe muzibu we akolemondi kyogamba gwayigiriza bebekulu okozesa laptop ayona kyangamba oyo mwana nze nkubuulira yalina kammaaka naye nga konna konna ng'eppeesa lya shift lyagwayo nengamba storage naalimu olwambuga alikubisaako magalo bwayogera bwakyatinga ne Steve Jinda abeerawo wano ne mugamba mpola mpola ngayinza okukwandika email byasimanyi mu Afrikaani simanyi awandiika adda kuli n'awandiika essaawa 3 nomugamba sana kuwandika simundi mpakubira keyboard mu dakiika 13 gundi eba ewedde emu n'agamba amapeesa omanya otya buli yimu eri nomugamba waayo twatandika tuli bato yes mpulira genda olina yagwayo amapeesa balabagambe bulikyo olina vidiyo nga omunaakuma Bobi Wine ne wagigeritinga mbonyinaki wabe komedi ibiveeko tuli bantu bakulu buli omu aba asobola okukola buli omu kyaba awulidde sisobola kutegeerera muntu nga naawe era butantegeera nga naawe wesitakutegeerera buli omu yeetegerera nga ye so anzije kollo mubuzesinga okwagala omumanyi ssebo bamuyita Kateregga Manuasi nga ffenna tugudde mu bino ebintu byogamba mu story ki nga tuzze mu lyo laavu kyono kyali ataddeko munnaku zigi mbadde nzize kubuuzaako obubuuza nku Raymond mbadde nzize kubuuzaako obubuuza naye Kateregga nze mwagala nnyo yesebo naye twali naye era twali naye takisi bwe namusisinkanako yalinnya eryato naliwesa ekitiibwa eryabuli wano laavu ya video mujasi kyaliwo akwagala nnyo ngamba bambi tomuteerayo video ngamba omuteerengayo video z'omupromoting mwabe nange video brown ajanfunira omukazi ampasa ettaki video brown kwali era si bajja kumugamba obubaka ajja kubulaba omuganda wange ekisajja kiraga Lexus kalima kino omukazi video brown agenda akinkubira ensigo nyozinyiga gyali kyaliwo akwagala nnyo kyaliwo lumbu yampa obudde yanambuza olunaku lulamba twasiba ffenna which was really good. You know, I felt so good, my brother. Manyi abantu bandaga love. Abana bitaka butovola bira ne summer festival tujiziza ttaki. Era kampise wana akalango bannange abagala okutujoininga Real Life Summer Festival guno omwaka tugenda Istanbul, so musobola okujja ne mutujoininga ne tusobola okuba nga tusanyuka ffenna okuva ku Lwokutaano paka Sunday. Yeah. Then ne mujja Real Life Summer Festival this year to Istanbul. Namwe abasasudde mwenna, thank you so much. Awuleda abasasudde kwatula amanya oza nti kwatugamba nawe pegi yasasudde ne management kugamba pegi bameka basasudde size kukuntana gwenyege gyobirago okubirira ebintu tugayi kalo bina abantu bogero kiwere nga kiyingira tuyugira amazima zetu agamba pegi management yasasudde sibyo omuntu yasasudde buli abagamba abali mu story fe twasasudde ba VIP yes bapenga abasasudde mungana nda omulema abasasudde yogera amanya management yakutaddeko bamenga bamera katali batisa banje bamera batulanga batuza tuzako obukazikazi bangi nnyo listi ba Habiba Sebi webale nnyo bangi nnyo listi abo kati bateke mu brackets engineer Rwasa naye yasasudde n'agulira n'abantu abalala babiri ticket abanya balina okubeera mu brackets sebo brackets nga baliwo mu bracket kola bubi busatu kola brackets onakola brackets busatu VIP yafe biramba liba kataliya ne management ojimanyi
Yes, sir. Lwina tutuukako. Naye tujja kuba popo time tujja tubeera nga tusobola okubeera nga tubeeramu ko n'abantu abawa wakati abo middle class bamufuna mpola. Yes, sir, mpulira. Sessa zinafuna omulimu sente zange nzirina. Sigenda kubulira, sigenda kuddaala mu kulimbe. Emmeza ejja kubeerawo emmeeza y'obwawe n'emikwano gyo ne management. Emmeeza yange entula ku yakataliya mwannyina zikaseberako kataliya. Meerake. Yakataliya kugenda okubeera bambadde naye. Kazibu kwintuula. Abalala bamufuna mpola ne baganda Bandamani bajja kubeera ne bali munafu. Kuba musajja mugezi mukazi we mwagala. Mukazi wa Bandamani mutemedde nnyo ow'eranda ne yasinga omukyalo omwagala nnyo. Rebeka yankubiddeko ne Kasimu. Omukyalo omwagala nnyo yanteddeyo liiro bibina. Nagamba afunako yakakana akengeke nnyo. Mukazi wa Bandamani yampadde ku ssente bambi. Bandamani weebale nnyo mwana. Mukazi we yampadde ku ssente bambi alina omukyalo eranda ne yankukekenyeka. Nagamba nkwagala nnyo. Naye omukyalo yagenda kujja ku pate y'omulo. Simanyi munange abantu. Ngenda kwogera naye namugambira tuli mu meeting ate Andamani naye tajja ku bintu byo. Agenda kujja Andamani. Kwogera ku byabafunyi bracket kwe nkugambye buli wayinza okubeerayo abalala. Nefune bukuudi bw'obatera mu tent. Tekibafula nino ogenda bwaba bakugeddemu mu timazi. Tebalina kubeera muli, tebalina kusala kubeera nga batusiiga obukulu. Birina okubeera mu era kiraasi ebyaffe. Bagenda gababenga kutira omukolo nkubuulira. Nange nkwandowooza yange ze abantu benzija nabo nange saagala balinaanya balala. Wangi? Jangu ne Ketali bagenda otufumbira emmere naye nga bagenda okuba nga basobola okuba nga beegayiza emmere n'abagenda okuba nga banyumya. Abantu bajja nabo tebagala tubaliraanye abantu abalala. Andi ffe tusobola okuweegayiza emmere tugenda kulya nsotte. Mpulira. Mubawaliza beetaaga emmere ensotte bulina obbawo obuseke. Naye mulinaanye ng'ali kammonda ali mukikita na kamera. So Eliato, yeah, it's from the 11th to the 14th of June. Omwaka guno gwennyini lockdown zonna zijja kuba ziwedde. Akalango leero kakubidde wano saagala asaawulidde saategedde saagala bannange ne bannaddiini bazite bamufuna mpola bano simanyi munnange kana akalango sikako oba ofuna mpola bano abatannafuna mpapula soko onoonye empapula oba tonnafuna ssente bino biveeko kana akalango sikako. Ne bannaddiini bayite obukazi otunjukiza abasajja abaliyo bannange nga ddala ng'oli Bulaaya obukazi bwe Uganda bujooga bufulumya mu winta. Tufuneyoko emmisa nga tusabira abavubuka n'abakyala baliyo nga bali ku buvuda bannange Bulaaya si bwabwe obukazi bufulumya mu winta mugende mpola adresi ogizaayo. Raymond kampitira akalango kano Raymond akalango kano nkamalirize kubanga bwenfunye ku chance nizo obutaddamu kufuna chance ejja wano kubisaawo kalango. So it's the real life summer festival okuva nga 11 mpaka nga 14 bannange mutwegatteko naye mbeegayiga bannange tetwetaaga bamufuna mpola abafuna empola muline ebivulu bya ba David Lutalo gye mulinde bino ebivulu bye bategeka otherwise this is the festival full of fun. Emirimu gyabwe gye bakola emituufu egy'olukale nga tonnajja mu pale akalango ne penge ne management bajja kubeerayo katale yawuno waali mulabye katale n'omugoyo n'abalala abagambye bajja kubeera naye tetujja kukkiriza ng'ojja kubaayo nga tonnaba kusasula ate oba omugoyo gunaabeerayo gwo omusotte wangi omugoyo si buli muntu yagala nnyo kitchen bwagala nnyo enkoko yagala nnyo KFC bantu beetagamu ebintu ebisotte ssebo ensi yatukuba dda strong omugoyo gwo guteekamu akaseko onooleta omugoyo omugoyo gusobola okubeerayo on special order. Ate era mulimu kati bugingo anajja bugingula bamanyi ogenda wasobola okulasingwa olumonde aba ne banne bw'oba ssebo oyagala omugoyo on special order ssebo omugoyo gujja kubaayo. Ankole ssebo ayagala omugoyo ayagala ekigere osobola otutegeeza n'otugamba munange gwe sushi takuwoomera tukukolera ekigere oda munange ekigere era tujja kuba tujagamba mama Leni oba mama Teresa we Istanbul abafumbira ekigere ono special order. Ate n'ekirala abamu ku ffe twesangayo keeyo wabeewo omuntu byagamba omuntu face ku face waliwo abantu betwayagala edda bagamba nti tubaagala nnyo balungi mu maaso batukubakubadde omukazi omusanga wakabina mugambe kwolwo olunaku
bwona ekyali ng'owulira omusobola mugambeze gwe musajja gwe nkusobola genda wali batuwe lwingi twekubi musajja gwe nawo inspiring oyina essente nange nina essente twegambe ebigambo face to face sebo okujango oyina byombuuza ebikwatagana oyina kyombuuza ekikwatagana ne ku festival eno nkuddemu ngomanyi waki ku Instagram mpostinga mmere njagala nnyo kye bayita emmere muganda wange nze emmere masazi se omumanyi zisagala nnyo bintu byakugaya kubuza omugoye ogunaabaayo omugoyo sebo tusobola okugukola oyagala mukola kwaki anje abalumonde akala bannange abanajja mujje n'abatajja munange mutu wishing a good luck. You can say good luck. I wish you guys good luck. Nemusola okutuya yes mulo fit music jana azanya Raymond wali tuteredeyo kone kufulaya tulizo kufunayo oko kubantu nibe ngera jiteka ku machazi cyo nche sina jiteka ku jitali kogeranga buli wenjogera video zo manyi sendezo zeza wezigera mu nsawe siri mu mazi mbofuna banku waliyo abantu abali eyo ate enamba za fisize nyingi ennyo kati so mwoba bayisiza okukalango this is business okitege ekyambadde kyambuuza DJ kyagenda okukola ngo gyeko Benanzo DJ Shady, DJ Newton, DJ Tony Blaze ne DJ Ibra Zara Toto tumanyira tera bituteka nnyo kugundi ebyo akisiru Zara Toto waleeta mu nyumba ne bakuloga wa singo ngowuna kiki yanze basi kyakulinnyidde sebo DJ sebo tuina DJ Shady, DJ Newton, DJ tebakuba akayimba ka locomotive aka good life watch sebo mvako kati sebo gomenti kyengenda okwogera abadombuza aba DJ sebo mvako tewabakuba akayimba ka good locomotive aka good life ati uliriza sebo akalango ko sebo ba DJ abagenda okubaayo DJ Shady we London, DJ Newton yoyo wataki wa kabinyo, DJ Ibra naye wataki wa kabinyo, then tuina ne ba DJ okuva mu America, mwe muri DJ Banazo, tuina ne DJ Tony Blaze. Anti ulira, kyengugamba Deni ulire Rasta. Tebakuba akayimba ka locomotive. Sebo lekampise wa akala. Olumba kugamba tolumanyi. Gwe akutabusi, gomanjo kugendaga josu yasigendaga. Right. Wakayimba ka locomotive, ugambye kuzana toto, njoya kuzana toto. Tebakuba akayimba ka locomotive, buza lwaki. Sebo sijja kukubuuza kuba akayimba tebajja kakuba. Sigenda. Kalimu eno vase egamba Sebo. Emanyi kumulimbo omusajja afuwa oluwa mu luyimbo olwo. Akayimba kusebo. Nyena ba DJ kwe bali bawulira DJ Shady akayimba ke bayita locomotive bakagubye we can sing along but not entirely all of us will be able to sing along kwa mundu wagamba bafuyira oluwa kayimba ka locomotive akayimba sebo tibajja kukola ki akayimba tibajja kukola sebo ensonga omuntu natusabirawo mu obudde bukyali alina erijo tusabye omugoyo n'otusaba ne kale akayimba twaga kawuliriza kakwisa bubi so that we want everybody to be happy omugoyo gwo si gwange mentality naye abaana bange gye bali balina amalivu maaso maluko mono wangambye alina gundi kasuuti eyo nabena tubiwulidde ba DJ huyo DJ Newton kwali DJ agenda okuba omuziki DJ Tony Blaze DJ Shady ne DJ Bananzo chaliwo DJ Bananzo musajja mulungi nnyo music aina music we gwakuba nga kwigamba akuliftinga then tuba ne DJ Shady ye asoka n'abacamula ne mucamuka bwe muti then DJ ani akoze ku lightning already tulina omuzungu naye akwata documentary ya Bobby Wine chaliwo from Smart Ghetto to Gundi yeah. From the ghetto party. Anti twako okukozesa abantu abatali professional. Already abagesta abamu baako okusinga ebitaala. Kano omugamba munange filimi nga ate nayagala kuzina mana.
There is no any possibility omuntu ayinza okujja nga yakasinga ebitaalaataala mostly ngezi engatto gateezi sebo twasazeewo tukozese ddala gundi abazungu ddala naye era tetukoze ffekka tulina video brown yawa ku ground ne bigs naye tujja kukolagana nabo tuba twetaaga relationship ne bali abantu abali lightning enemala wangi lightning enemba twetagamu ebigaalo bingi ebikuba zi shadow box ebigattogato ebikuba twetaaga obutunga jakalinga Christmas tree tuberenga kintu kiteredde nyo kasubire dijjo oyo omuzungu kogambe gwaleese wayalingi muzimu yesebo n'ekirala asa amasimu tukwataga bbeeyi bayinza okutuba twetaaga okusiba ebitangaala ne Mickey Wine n'angamba naye agenda kubeerayo naye ani Mickey Wine Mickey Wine naye agenda kubaayo so which is really a good thing n'abalala abantu abalala surprise guests bangi nnyo kwegamba omukolo gugenda kuba gwa ssanyu already so far paying right now tulina abantu 4 abali confirmed basasudde dda so far everything is really good the less we are the more happiness we get waliwo abataddewo embeera of course ebitebibulamu ngaawo omanyi omukolo eguba omukolo ngaawo bimanyi basekiganda ne bannakiganda baagala nnyo okuba enkokola naye embeera yonna gye baataddewo musimanyi ati simanyi omukolo bannange omukolo gugenda mu maaso era ffe tugenda kunyumirwa we are going to have fun so mujje tusobole okunyumirwa munyumirwe naffe then mujjeko n'ekintu tekiyita igp agirimu yobba okusaga tumanye uganda igp agirimu nze igp wembeera wabeera tetulina batakisebo nze igp yankuuma sesiga bawalabu mbalina wano mbamanyi nze igp yankuuma ne management yange kasamba ne igp bamukumu ompulidde sesiga bataki nze nga nze naye bamufuna mpola bajja kukuuma bawalabu sebo okuwulira mpulidde naye tegulugulu abasuubira okujja okusala ensawo munnanga bajja kukukwata bakusibe abantu bawanvu ennaku zino omuzi omusanga haiti muwangukimwanguyira nedda anti bwenkugambidde oli buli omu atugulira omulimu gwakola nga tulina bayita kutukwata tubba bubbi mwana ziragagitize tebakubbira ettaki nabyoalina mu kyomulira ku pati twaliza awamu muganda wange Raymond omukolo gugenda kuba masavu ekintu kiriya era tugendafunye nti waliwo obugundi bwagala okuwa obutwa buleete mu pata yaffe eyo naye tugeza nojja kubankulaba ebyokunywa tujja kujja teyabireetedde era buli omu yeereetera ebyokunywa bye baleeta obutwa mu obutwa babutuwe mubadde Kampala bazimbe zimmoolo boogera ne bbalamu abantu twabategekedde ekintu nga tetubawadde buzibu buli omu ajje n'ekyokunywa kye kyawulira kyayagala okunywa sibi ebino bwate simanyi mujja ate kuli atutukole naye era still tujja kubeerawo awo ne bamani atunda cocktails zinyumira nnyo ku boat and it's gonna be so hot ate kati omusana gwavuddeyo era ndoza weather ebadde nnungi sayize isitoko mubeero okitegedde muganda we nekira mukazi omulala bamutwala tokaaba amaziga tulete abantu nga tebakabira bakazi ngaomukazi oba omuleso kabulisho suuliwoddemu omugamba tubikole nabyo life ey'Abamerika nti oyinza okwegoba omukazi omulala omugamba tubikole wabikkiriza nga mubikola naye tokaaba mukazi we bamutwala omuntu takaaba tokaaba otokaaba kyakwagala ate awo bamutwala akwagala tebamutwala so mukazi wo wajja ku lyato naye gomamu kaabo yakusinga okunyirira kkiriza yitamu si bintu byakuyomberayombera ate kugulukula leero onywedde kaki ogambye onywedde kaki bagita Canada Cuba Havana Cluba bamuyita raamu asinga okuwooma Jamaican ram oyo yakola ne mu cocktails asinga vodka okuba owakabi ne gin omanyi nno sente zagula just mipiira gya mmotoka ya mwana nasaze olinoonye nyobunya banyige mbonyeezi naye nga bino si bintu byange emipiira gya mmotoka yeikati omupiira guli mu lugendo okyusakyusa leero tukulaba onywa kino enkya n'onywa kiri bwe nasigaza likivugambe kati bwe natuuka walina akabaala naye akabaala ndoza wakanywa akabaala kyakalaba mu nnyumba walina akabaala mu nnyumba nagunywa sasa nze ndi senior dereva ne senior citizen
omwenge gunywa budde gwa weekend. Ensanyuka nnyo nga nkulabyeko muganda wange naddala guno mbadde ndudde okujjako okubuuza ku bantu bannange mwebale kutwagala mwebale kutubeerawo kandi si Williams wuyo mulabyeko abo naye andi ajja kupata agenda kujja yansuubiza amazina kupatayo munnange agenda e Uganda olwokunawe yamukwatirayo kati atya okutulavulinga akyali Uganda yamala n'avaayo naye after 6 months. So bannange abantu b'ettaki nammwe musobola okwogera ne Video Brown. Yes, abantu b'ettaki mwogere ne Video Brown mu Jaasi oba mwogere ne Sula oba ne DJ Newton. Oba musobola okujja mu inbox then ne muncontactinga. Yes, ne tuba nga tusobola okwogera ne tulaba. Ngenda kujja eyo mu Apple. Ebyo ndowooza keeka akalango bwe katobe kawedde kyali wange. Kale kibozibozi special tukiteekeweere oli ready leero tukikubirewo. Ku page eyaffe ogimanyi tebaako pressure. Sali pressure era ngenda kati yole. Sali zonna ya real life. Kati mnogo mnogo ndi mwali real life. Sebe ndo sekatole yo kujade cha budi bado isamu kalango. Yes. Bayitizamu tonzikiza kisa mwate nange byange. Ekibozibozi era kibeera ku real life ne tunyumyanyumyamu. Ne sebo ne tukubuuza nga naffe kuba naffe tujja wano ku mukutu gwo ssebo. Tuba tetusobola ate nnyo okunyumya ate nnyo nga bwe tunyumya eri kiba kiboozi special. Ndoze watu bachangie ku masimu balinde ekibuuzo katandike ekibuuzo emu. Kale ssebo neyanzanyo. Aya basi. Salute.